abeyo abami n'abakyala abavubuka n'abatenyo gano ge mawulire kaffe ku ngoma gagakusomebwa Jason Tino ne Ladyslike tuula kalira wuliriza nyumirwa amawulire nga musanvu apuli tuba tujaguza olunaku olumanyiddwa nga World Health Day ng'era newsbeat tuba tukuweereza kana amawulire gaffe ku ngoma n'ensonga ez'ebyobulamu ezikuzimba kekadde ng'ende mu ddwaliro bankebere olwo bakebere ki buli mwaka oba olina okwekebeza nga neekebeza ki nze neewulira bulungi ekyo kijja kukyuka mpolampola kuba woolowooza ku mutitimbi bw'ensimbi bw'osasula ku ndwadde enkambwe kibakalekaleko woogenda ne weekebeza kuba wandiraba endwadde nga tezinnakula naye nga si nkola yaffe ng'abafirika ate tutandike kebera na kuyigga ndwadde kuno si kunoonya ndwadde naye kuwonyezebwa weweekebeza omanya ekikuluma kyangu nnyo era kekadde twegatte kwenda enkola naye ate si ku sipiidi tutyo obulamu bwe bugagga era wetuba balwadde eggwanga liba lisaanawo ago mazima wabula obulwadde bwa bbeeyi kituufu ekyo Ladyslike katola zewa sengeze mu ddwaliro kufuna mazima si kizibu nnyo wanditandika okukebera amasavu ekiyamba okukuuma omutima oba okukebera entambula y'omusaayi oba tiyita okukebera puleesa kebera ekibumba omanye oba kiri mu mbeera ki era funa akaseera weekebeze kookolo kuba totera kulaba buno obulwadde nga bukusensera tokkiriza musawo okukebera by'otategeera buuza manye nga tonnakkiriza ffe nga newsbeat tugamba weekebeze ng'obulwadde tebunnakusensera obulwadde bw'omutwe ensonga y'amaanyi mu uganda naye abalwadde b'omutwe batono ddala bafuna obujjanjabi ng'era bangi basigala mu mbeera ey'okusosolwa abamu babatwala bulala mbu ate abalala nti baloge naye nga buno obulwadde buzibu ddala naddala nga n'omulwadde tafiiriddwako butabika ly'eddwaliro ery'okubiri mu gasinga obunene mu ggwanga ng'era bano bafuna abalwadde kyenkana 300 buli mwaka ng'era buli lukya bakyusa mu mbeera y'obujjanjabi newankubadde abasawo batono ku balwadde mu ggwanga lyattu abasawo b'320 bokka be tulinawo mu ggwanga era nga abasomi bakubiriziddwa okweyuna emirimu nga gino okusobola okuyamba ku muwendo gw'abalwadde bano ogulinnya buli lukeera bingi ebirwaza obulwadde bw'omutwe ng'ebirowoozo obwavu kwogatta enkola ne katemba w'obwongo naye ng'okweyuna eddwaliro kyandiba eky'okuddibwamu kwogatta obuyambi n'okubudaabuda okuva mu b'enganda abakkiriza nti buno bulwadde era busobola okuwona okutya okweyogerako n'ebigwa mu kkowe eryo bye bimu ku biremeseza abavubuka okubuuza ensonga ezikwata ku bulamu omusasi waffe MC Loy kaaga tutuuseeko abantu abakulu mutera okwerabira embeera y'ekivubuka kuba wabaawo enkyukakyuka nnyingi mu mubiri ekiviirako abamu okusosolwa n'okutya okukula naye nsuubira abavubuka beetaaga okukyogerako era beetaaga omusawo atasosola amazima gali nti abavubuka bwe bulamu bw'omu maaso obutangaavu beetaaga okumanya okusobola okulondako ekisinga naye n'ensonga etera okubuzaabuza kuba abatiini balina ebibuuzo bingi naye nga bakulu babye balama omutiini w'agenda mu ddwaliro okwebuuza ate abakulu beebuuza lwaki ensonga za kwegatta zaabuuza abatiini baba baagala okumanya yadde nga bazadde bakitwala bulala naye kino kiba kyetaagisa ng'era we kigambibwa nti embuulire tefa yonna olowooza tutuukiriranye oba tugendewa abatiini musaana okuba n'eddembe ly'okubuuza n'okumanya kuba mutera okufuna ebizibu nfofoolo era obutamanya kuzina ensonga kutera okubasuula mu mbeera y'okufuna embuto ze buteetegekedde sirimu n'endwadde z'ekikaba wandyebuuza ku mikwano gy'oba ku google naye byabaana oluusi bibuzaabuza ekiviirako abamu okugyamu embuto ne bateeka obulamu bwabwe mu matigga era omutiini eyandyagadde okwenyigira mu bikolwa by'okwegatta aba alina okufuna obumanyirivu ng'atuukirira omukugu mu nsonga z'ebyobulamu ndaba abavubuka bangi mu uganda baagala okubuuza naye ekizibu kyakulekayo manya abatiini beetaaga okuba n'eddembe ly'okubuuza n'okumanya ku nsonga z'ebyobulamu kibayamba okukula obulungi mu mbeera ya bulijjo mu mubiri ne mu bwongo okukola dduyiro kukuyamba okuba omulamu obulungi kubeera obulamu bwe bugagga MCL kakuwa amasu agakufuula omugagga okukola dduyiro kulwanyisa ebirowoozo n'okweraliikirira okudduka n'okubuukabuuka mu kikolera ddala okusinga empeke bino bigendeeza ebirowoozo ebikutawaanya obunafu ekikuyamba mu mbeera y'okuba omuyiiya okukola dduyiro kugumya omutima naddala bakuze mu myaka abatera okutawanyizibwa obulwadde bw'omutima era w'oba okyatoba okuva ku sigala ebiragalalagala n'omwenge okukola dduyiro kwandikutaasa abannayuganda bangi batawanyizibwa obulwadde bwa kkookolo ne sukaali twetaaga okukyusa ku ndya yaffe okwewala endwadde kamaala kubeera abantu batono ddala basobola okwejjanjabisa okukola dduyiro si kizibu nnyo ng'ate okukolera ddala w'obanga oyagala obulamu bwo wandiyagadde obuwangaazi naye okubanga oleze engalo tekikwongera maanyi ng'ate era tekikwetaagisa kuba na buwandiike mu kibiina kya dduyiro era osaanye oddukemu ku misinde ku makya oba okole ku pushups dduka ku lw'obulamu bwo era kino kijja kuyamba okuba n'obulamu obulungi ng'era oli musanyufu nsigadde nze MCL nga mbaweereza ku newsbeat oyo abadde MCL n'ensonga z'ebyobulamu obusufu ng'era bulijjo akikolera ddala bulungi ddala
Ago ge gabadde amawulire gaffe ag'ebyobulamu. N'olulala tuula owuliriza amawulire amalala agookya. Sigadde nze Jay Santino ne Lady Slyke. Gano ge mawulire ku ŋŋo mawulire amawulire. Tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva mu studio mpaka ku street ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Yes, osigale ng'oli mulamu. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Yes, osigale ng'oli mulamu.